n'omusaija mukama waffe yesu kristo nga mulira mukimanya mweyo omukiriza katonda waffe tumwebaza
tusanyusa mukitundu kino tumaze emyaka 10 eri era patusimbe omuti guno erinnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu amiina. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omutukuvu, tukwebaza kubanga bwatonda ensi watuwa obuvunaanyizibwa okulabirira ebigirimu. Ekimu ku byo kwe kulabirira obutonde nga tusimba emiti, nga twongereza ku egyo gye tusanze, ate era nga tukubiriza n'abo banaatuddirira nabo okukuuma ensi eno eryoke eyinze okubeera ennungi gye tuli era n'abo abaliddawo. Kalowo omukisa omuti guno, okukula kwagwo, obukuumi bwagwo, kale bonna banaatuulanga wansi w'ekisiikirize kyagwo basanyukenga. Era n'ebitonde ebirala binaabeeranga mu matabi gaabyo ne mu kisiikirize ekyo nabyo biweebwenga omukisa. Era omukisa Katonda ayinza byonna kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu kwongedde okugusaba gubeere naffe ffenna, gusabe guleme okutuvaako leero ne bulijjo emirembe n'emirembe. N'okutuusa kaakano omukama atubedde oyo abedde aba St. Stephen's Kabowa Church of Uganda okutuuka ku kijaguzo eky'emyaka 10-12 nga enjiri ebugaanye mu kanisa wano mu kitundu kino. Era naawe asobola okubeera, asobola okuyimusa, asobola okuyisa mu buzibu bwonna bw'obeeramu. Tubadde ku St. Stephen's Kabowa Church of Uganda ne ssaabalabirizi w'obulabirizi bw'ennamirembe Bishop Wilberforce Kityo Luwalira nga yatukulembeddemu okusinza kuno. Wabula obubaka bwe obw'omugundu bubadde nti leka Yesu omuto omukulu mu kanisa, Yesu omuto omukulu mu bulamu bwo, akyuse byatandikako mu bulamu bwo. Twebaza mwenna abakristo ababaddeko ku Bukedde TV okusabako naffe ababukedde programu uli eddoboozi, era nga sinava ku mpewo nsaba okusaasira abooluganda olw'omugenzi Keezeekiya Kaweesa Walusimbi, omukama gwe yatujje ku maaso olunaku lw'eggulo ate nga wakugalamizibwa ku bijja by'abajjajjaabe olunaku olw'enkya. Ate mu buli ngeri n'ekereziya ya Katolika naye tugisaasira olwa Bishop John Baptist Kakubi ow'Embalala era nga naye yatuvudde ku maaso. Abaweereza ba Mukama abo omukama abawa ekimula eky'emirembe. Abalabi bange mbebaza bwebaza era mbaagala nnyo, ate era nga nnyongera okwebaza bannange benkoze nabo okujja mu programu eno nga bwe mugirabye ebifaananyi ebirungi ebikubiddwa Bire, ate ne producer birungi Sise Kosane William, editor wa programu eno. Mbaagala nnyo mwenna abalami bange, tusisinkane Sunday Jans Gardens na Mwanga Margaret, mubeere bulungi, atakomera mpeera abankomere. Bye bye.